Omulabirizi we Mukono Omulonde Anest Kagodo ngaluwa munaba kise kugombolola abakristayo olwali kusaa munane za maliage kyemisana bachaddeke Mbuga nga bano baniriziddwa katike wa Uganda cha hospital Maiga. Katikiro Maiga bwabadde ayogerako eri abagenyi be ategeeza nga ebali abasanyufu ng'Obuganda obula n'asaba abantu abeetoolodde Omulabirizi okumubuulira ebyo ebigasa ekkanisa so si kumukyayisa. Kwa canon kitto twagafuna n'essanyu lingi. Era nali ndi mu ofiisi yange nfuna omugenyi nanga ntufe bannamukono essanyu lituli bubi. Nemuga maa kirungi kubanga tufunye Omulabirizi omuja. Naga ati si kye kyokka naye oli mwana wa kukaalo. Ate abagenda okuwa omugugu be bano bozze nabo. Tolowooza nti bali abantu abeewala ab'ebbali be bajja okukira abazibu b'oli nabo. Kubanga bakumanyi bwe bamanya amaanyi go nga bagazibikira. Bwe bategeera obunafu bwo nga bakuba ggwanga mu jinsi yonna ebutegeere abo abakumanya abakuli okumpi awo nno mbasaba mu abali okumpi n'Omulabirizi kaabakulembedde n'abaleeta wano mumuyambe atuukirize Katonda kyamugwanyiza. Owo mu Mbuga ategeezezza Omulabirizi nga balina enteekateeka gye baluubirira okukola gamba ng'okuyitimusa ebyenjigiriza ebyobulamu n'ebyobulimi mu kitundu kye Mukono. Enaku zino tuli mu kaweefube wa mwanyi terimba. Ekyamazima Bishop Katumba Tamale w'e Masaka ye yatongoza kaweefube oyo mu ngeri entongole mu Bulabirizi bwe. Ne Namirembe enkola twagitongoleza mu Namayumba. Waliwo parish ebeerawo Namayumba. Ne tugitongozera Omulabirizi Wilberforce Kityoluwalira ajigoberera nnyo. Ye Omulabirizi Anest Kagodo yebaziza Katikkiro n'Obuganda okubaniriza obulungi era n'asuubiza okolaganira awamu n'Obuganda olw'ekitiibwa kya Buganda kisigale nga kiri waggulu. Zuru omukisa guno otumala okulondebwa twasanyuka era twaggulawo fayiro erimu ebiva Embuga mwasookamu ebbaluwa ya Katikkiro etuyozaayoza bwate bw'otuwadde ekiseera kino okujja okwegazanyiza mu Mbuga ya bene kubanga twe tumanyi enkolagana twali tukulaba webali kwagala mukaddafu Omulabirizi Sebagala webali kwagala kyaggwe. Florence Nabale, Karo Nakibuule, Delta TV, Amasukuru.